Naye nkubuulire, mu bulamu buno buntu talina we yandigendedde, noba wandigenzengako ng'oli muto, ennaku yo. Ogenda wogenda mu buto ng'olumya muzadde wo. Kati ate bwe buzibu bw'omuzadde, naye nga tokuna buluma bannange, nga kibi, nga mukulu munno aluma nnyo. Muba mutandise okwogereziganya, muteesa. Katonda, naye Katonda yatuwa ekigezo ky'obulamu, bannaye. Buli omu Katonda gyamugeredde omugumya bugumya, kubanga ate n'omuto alumya omuzadde. Ate kati gwe ndi mukulumwako kati wano, naye ate n'okukula ate era n'okulaba ebyobuzadde byala. Ekituufu, tewali kaseera katuufu. Tewali kaseera katuufu, kubanga kati Michael tumugambe ki oyo musajja munne? Musajja munne bambi. Omanyi bw'ogenda okula kati ng'omwana bw'otyo, nga Michael okyali mu kuyiriba n'ensi, osobola otandikawo ki bizinensi n'omugamba kati gendayo. Omanyi abantu, ekyamazima, betusanze obukulu obeesiga, neera weesiga okola ki, ogiraagiramu. Naye owuweera kale, wadde era olumu kale ziba, naye ate era abawuki wo kati. Esayinga abasajja gye batera okukozesa, nze omukazi yamanyi alya kasa sente z'abaana. Oba ontegeera. Eh, aliko aba yekka. So kakati kitalo, mwana kabadde kabenje. Ii, bannaaye. Sokolwe ku Michael. Yama nga kitalo, muganda, kitalo nnyo mwana. Emitawaana gyazze, mitawaana gyazze. Amawulire gano gakusanzeewo? Amawulire, ah, gansanze waka. Omanyi nze bwenva mu bidongo, wenkomawo waka, esimu ngijjako olw'ensonga abantu bangi bampeereza bu videos ku WhatsApp, eyo yonna gye bakuba mukomuko nekwatakwata, okitegeera, oba Mukono oba Kololo oba wuwa. Kati ebudde bwekiro obwo video bubakola ki? Bupopinga ku simu yange. So kati nzijjako essimu nembulaba ku makya. So kati nazuukuse, nenzukukira mu mawulire amabi nti mutabani wange emmotoka emukubye, bamutadde kuki, ku ddwaliro, ku kiliniki abo bagiyita Mirembe. So naye yampeereza message naŋŋamba naye afunye minor injuries, oyitirawoko oba okoze eki olaba message eno. Kati neŋŋamba ok, kanzuukuke neetereeze, ŋŋende ki, ŋŋende mulabe. So yali alina ebintu byantumye okuva e Dubai, ebintu ebyo byabwe bya music, eri gyabadde nga yagala nnyo music, emikwano gye giri mu ndongo, nga yalina byeyantuma nga mbireese. Naye nga nakola naye program nti ngenda kusinkana naye ku Mande, ku Sande, lwero olwaleero. Kati ku Sande mutwale, mbadde simutwala nko ku island, okitegeera, naye nga mugamba nti engeri gyoli wa music, nina ekibaala kyendi mu kukuzimbira, naye tekyasobose. So kati mmala okwambala, nvuga ogenda ku ddwaliro, waali mukuba olwali lwaffe, okitegeera, mwene ebintu bye mubuulire ne program. Uncle Jimmy naŋŋamba nti omwana afudde. Nensooka nfreezinga, nawunze, nensooka mpakingako wakati mu kkubo ne bankubira eŋŋombe nga sikitegeera. Ngamba nzire wankole ntya? Nengenda nga nzira mpolampola engulu, nadde ne Silver, netuvuga netujja netutuuka ku Mirembe. Nentuukawo awo, omusawo naŋŋamba nti ki accident gye yafunye, omutwe yagukubye ku chorus, then nafuna internal bleeding eyalese problem. Kakati kwekuteeka wano olumbe enajja nankumbi obetera kusiteera awo, nojja wano munda, abantu abasinga bamanyiyo. Ku Mande tugenda kuba tumugalamiza ku kijja kyaffe eruweero enakiju. Byebyo nno. Ah, DJ Michael, tukusaasira. Labye n'omwana wo ne bambi. Maama n'omwana naye tumusaasira ne famire awamu. Ah, tusaa Katonda ate No wonder akugumya. Reporting yagamba yafunye minor injuries because baba balaba mutableedinze. Of course. Okuziika kwa leero. Nkwaleero ne maama. Bambi, kitalo nnyo, kitalo ddala. Waliwo guy Oscar Kampala, he's a designer.